misayalele sombo daba kilizabenja ulo kulutike rubaga. Ekulembe duwa mdokta Father Pius Marenge tanise na kutendeleza Yesu Kristu kuluna kulu kunye nyama tabi. Father Mara tegezeza nti obudde buno wakwe kuba Mukifuba. Kubibya abantu bye bakoze omuli okulumya abalala n'ebigendererwa by'okufuna bye baagala. Saako kuwaayiriza okusobola okweggyako emisango. Nabyeka tuwenye kutukola eki tumukwate. Biba abantu b'ebiseera ebyo bwe baabanga batyo nga babeerako nga bayiga. Oba kati tuli tutya. Tetuliwo be tuyiga. Tetulina be tuwaayiriza. Tubadde budde wakwe kuba Mukifuba. Era kadeka kyali otwe kube Mukifuba wakayiga bameka nga tebalina musango wakawaayiriza bameka batalina musango. Ono akubiriza abakulembeza okwetoowaza eri abo be bakulembera n'abakuutira n'obutajyajyamya ssente ziyinza kuyamba batalina mwasirizi nga bazikolamu ebyo ebigasa bo bokka. Mu bifo byaffe bye tulimu eby'obuvunaanyizibwa tuli tutya tuli beetoowaze. Obuvunaanyizibwa bwo bungi nga buyinza okukuwa ebintu ebirungi ennyo naye obikwata otya, obitambuliramu otya, oli mu bukulembeze bw'otambula otya, ebidduka olina bimeka ebikulemberamu? Kituufu obibeeremu naye abakola babeetikka n'ebitayamba? Guni ayise wawo n'ekiyungu kyatambula nakyo abala ne bamanya n'omuwendo ne bagubala tebeziba tezinnawera abiri kuyita otoddamu luguudo abiri. Ono avumiridde abo ababba ebintu by'abanaku ng'abo abaatwala amabaatiga ekkalamojja okwegaggawaza n'abasaba batukuze engeri gye bafunamu ebyenfuna byabwe n'okuyamba abo abatalina. Omuntu omu yangamba nti oyinza okulaba oli nga yeetisse enjovu naye n'alengera oli ayetisse asitudde akamyu ate n'ateeka wali enjovu ye n'alumba owakamyu nako n'akabba kubanga yamanyiira kutoola. Olina ennyumba tusobola n'agimalako bisenge birimu n'amabaati agaliko togamanyi muwendo bambi n'olaba ataatalina nago n'ogatwala twamanyiira kutoola. Mu biwandiiko ebitufu batugamba nti omukono gubanga ogutawanya gutemeko. Ibrahim Sabunya, Delta TV, Amasukuru.